Ampuliriza nkula museza nyenche ya lero era nkwanitiza ko program kalabalaba okujanjula nze sa mukazibwe mu studio ndi ne Jonas Mbajwe nkwebaza emirimu gyotusiza kengalo wiki eno yonna nkusasira gwafunye ebizibu ate era nenjuzaiza na watu seku bwanguzi olwaleero tugenda genda mu ggwanga lya Bufalansa waliyo okulonda okwakaasa meme kutandika leero kugwa ennaku z'omwezi musanvu. Okulonda kuno Abafalansa balonda abaka ba parliament nenga parliament yenu yevamu saba minister kakati president yaliko Emmanuel Macron aliko bunkenke okunonyereza kulaga nti ekisinde kyakulembera oba omukago gwakulembera omulina ekibiina kye gwandire mukwate ekisooka n'ekyokubiri bayinza kufundikira nga bakutte kifo kya kusatu akalulu kakasa meme kugamenti katandika leero ne kagwanga musanvu omwezi ogujja tekitegeeza nti buli lunaku bagenda kuba balonda wabula okulonda kwabwe kubeeramu envuunula bibya kwa mirundi ebiri baba balonda abakaba parliamenti omubaka anaayitawo leero alina kuweza bitundu ataano ku buli kikumi bw'otabiweza nga musanvu wajja kubeerayo kulonda okw'envuunula bibya. So kyekirwaki baba balangirira okulonda kwa baka parliament ya Bufalansa balangirira ennaku bbiri ku mulundi guno okulonda kuliwo leero n'ennaku z'omwezi nga musanvu omwezi ogutandika enkya. Ampuliriza Emmanuel Macron okutegeka okulonda kuno yasatulude parliament ebadde ekyalina emyaka esatu ekisanja kya parliament kibadde kyaliko emyaka esatu wabula Macron nasalawo okugisatulula. Emanduso yavudde ku Macron okumeggebwa mu kalulu akaliwo ng'ennaku z'omwezi mwenda omwezi guno akokulonda abaka ba Bufalansa mu parliament y'omukago gwa Bulaaya. Mu kalulu ako ekibiina ekya National Rally ekikulemberwa omukyala Marine Le Pen n'omuvubuka embula kalevu Jordan Bardella kyekyawangula ebifo ebisinga obungi nga wakayita kaseera katono ng'ebivudde mu kulonda okwo birangiriddwa ng'era Macron n'ekibiina kye ne bakwata kyakusatu. Macron yalangirira nti paalamenti eyawaka nayo kagisatulule afune kye bayita mandate empya. Kakati ampuliriza akalulu kano ne bwe kaali tekannabaawo aka mwenda June okulonda abaka mu parliament ya Bulaaya ekisanja kino kibadde kitagazza nnyo President Emmanuel Macron olw'ensonga nti mu kulonda parliament yeno eyasatuluddwa mu June wa 2022 Macron ye yasinze ebifo ebingi neti yafuna ababaka basalira ekitegeeza ng'okuyisa amateeka mu parliament ya Bufalansa ebbanga lino lyonna abadde aina kumala kukuyega bibiina ebirala ebitonotono aweze omuwendo ekintu ekibadde kimulumiza omuntu okumala ebbanga n'olwekyo okumala akabanga abadde ayagala okusatulula parliament kakati ekyamaze gobe mu kibya kwe kumeggebwa obubi ennyo n'agamba nti katuddeyo omulundi gumu tufune parliament empya tulabo ba Bufalansa bayinza okumpa mandate empya ne bampa ababaka abasobola okumpa omuwendo ogwesalira ebyembi embeera mu kiseera kino eraga nti Emmanuel Macron ekibiina kye kigenda kweyongera kusereba ng'okulonda kubindabinda okunoonyereza okwasembyeyo kwakoleddwa ebitongole ebigundivu mu Bufalansa kulaga nti ekibiina kya Le Pen ekya National Rally kiri mu kifo kisooka n'ebitundu 36 ku buli 10 ampuliza okunoonyereza kuno kwakoleddwa ebitongole bino mulimu kampuni ya Ipsos ngundi vunyombi okunonyereza ne mbera mu olupapula lwa mawulire olugundi vwe Bufalansa olwa Le Monde ne mbera mu TV ya France TV ne mbera mu ne Radio France mu kunonyereza kwabwe baalaze nga ekibiina kya National Rally kijja kuwangula okulonda kuno n'ebitundu nga 36 ku buli 10 omukago ogwa New Popular Front mukago mupya bibine byenjawulo byegasene bikola omukago guno
muwichi zine satu weziisi mukago ugukoledwa muwichi satu weziisi gwole kedo kwa techo kubiri nebitundu abiri muenda kubiri chukumi omukago oguli mbuyinzo kwa Emmanuel Macron guli mucha kusatu nebitundu kumi na muenda nobutundu butano kubiri chukumi ampuliriza Emmanuel Macron yajja kuba presidenti mubiri kumi na musanvu nga naye muvubuka mbula kalevu irobu wagizi yafuna bunji abantu nga bagamba nti katugezeeko ono ataludde mu byabufuzi bannabyafuzi abagundivu balabika batuyiye era abantu bangi ne bamuwagira mu byobufuzi bye Bufalansa ebirimu enjawukane ez'amaanyi wakati waabo be bayita ba rightists ne ba leftists Macron yajjanga muzanganda bonna n'abagatta ye n'atambuza ebyobufuzi nga moderate era ne bamuyira akalulu wabula bw'atandika okukulembera enkola ye yayawukana nnyo ku ebyo bye yasuubiza abantu era abantu ba bulijjo babayita abawejjere ne batandika okumutunuulira ng'omuntu eyali waggulu nnyo gye bali nga yeetaaga okukka ave mu bire akomewo wansi gye baasinziira okumuwa akalulu era baamukazaako n'erinnya erya Jupiter nga baga nti omusajja atuli wala nnyo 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 songa mu kalulu yatusuubiza ntugenda kubeera ffenna era ebimu ku bizze biraga obusungu bw'abantu eri Emmanuel Macron ng'amaze okujja mu ntebe waliwo okugugunga okw'amaanyi 2018 okwakazi bwake erya Yellow Vest Movement mu kwegugunga okwo Abafaransa aba bulijjo abakozi boyinza okugamba nti be bagwa mu kiti ekya lower middle income status lower middle income status beyi wa kunguudo ne batandika okwekalakaasa nga bawakanya enteekateeka za Emmanuel Macron okwongeza omusolo ku mafuta nga bagamba nti yali takyakolera bo yali akolera bali abanene abagundivu nga baba wejira abavuddeko era okwegugunga okwo katono kusuule ne gavumenti ya Emmanuel Macron okwegugunga okulala okw'amaanyi kwaliwo mwaka guwedde ng'amaze n'okufuna ekisanja ekyokubiri mu kwegugunga okwo ampuliriza abantu baali bawakanya enteekateeka za Emmanuel Macron okwongeza emyaka abakozi kwe bawumulira ng'ajyongerako emyaka emirala ebiri era wona wono wabeerawo okwegungo kw'amaanyi ng'abakozi bagamba fe tetwagala kutwongeza kiseera kya kuwummula era na wono wabeerawo embiranyi abantu ne bawongera okumutunuulira ng'atakolera bo kati ekyabaddewo mu kulonda kw'ababaka mu paalamenti eya Bulaaya oyinza oganti lye lyabadde konde vanyuma okutegeeza Macron nti tukwabulidde kubanga ekyasooka mu kisanja ekyasooka bamu abaka bamumala okufuga mu kisinde kye ku kisanja ekyokubiri n'awangula naye nga talina babaka basalira nga balowooza oba oli awo anaayiga neyeekuba mu kifuba bwe kitaasobose mu kulonda kw'abaka mu paalamenti ya Bulaaya ne bamukuba bubi nnyo n'afundikira ng'akutte kyakusatu kati ate ayinza okweyongera okkuba obubi ennyo mu kulonda okutandise olunaku olwaleero ekyewuunyisa nga Emmanuel Macron asereba ate baavuganya nabo bo beeyongera ku linnya na kukyusa ngeri gye beesaamu omweso gw'ebyobufuzi nja kuwa ekyokulabirako eky'omukyala Le Pen akulemberwa ekibiina ekya National Rally ekisuubirwa okuwangula okulonda kuno omukyala ono amaze mu byobufuzi emyaka egisoba mu abiri ate nga mukulembera ekibiina ekya National Rally adda mu bigere bya kitaawe Jean Marie Le Pen naye ekibiina kino kibadde kimanyiddwa nnyo mu Bufalansa kuba kibiina ky'abasosoze abataagalira ddala bagwira aba buli kika na ddala kasita oba nga tova ku lukalu lwa Bulaaya tebabaagalira ddala era kitaawe Jean Marie Le Pen emabega eyo azaasingisibwa n'emisango egy'obusosoze n'alagirwa n'okuwa
engasi. Walole bamulagira okuwa engasi olw'ebigambo ebyali bisosola abayisiraamu mu Bufalansa. Olwo ne bamulagira era okuwa engasi olw'okugamba nti abantu aboogerera Hitler mu kutta Abayudaaya bamanyi okujubisa ne kiyitawo. Kakati ebigambo bwe bityo tebyogerwa ku lukalu lwa Bulaaya. Kugamba mu lukalu lwa Bulaaya kiringa ekyobuwemu omuntu yenna okuwulikika ng'alina engeri gy'awolerezaamu Adolf Hitler olw'ekitta bantu kye yakola mu ssematalo owookubiri naddala ku Bayudaaya. Kakati ono Jean-Marie Le Pen ye yawolereza Hitler naga nti ye kitta bantu kyaliwo naye ate abantu bajubisa ne kisukka ne kikutama n'okutama. Yatwalibwa mu mbuga z'amatekero omusango ogwo ne gumusinga ogw'okugezaako okubikkirira ekitta bantu kya Adolf Hitler. Kakati kitaawe ye mutandisi omusosoze bwati ye yatandika ekibiina ekya National Rally muwalawe n'akisikira. Jean-Marie Le Pen mukutandika ekibiina ekyo ne banne bwe baakitandika bonna baali basosoze. Kati Abafalansa bangi kye kifaananyi mwe babadde balabira ekibiina kino. Wabula mu myaka emitono egiyise muwalawe Le Pen azze yeeyubula mpola mpola. Ensonga ziri nga taziviiriddeeko ddala kitaawe kwe yatandikira naye nakakkanyaamu katono. Kakati ekyo kye kyongedde amaanyi ekibiina kino ekya National Rally. Omukago gwa Emmanuel Macron gukka National Rally erinnya. Songa ne bw'oyinza okuyita aba leftist naba akalulu kano nga kengedde baayanguya okwetegeka ne beewala okweyuzaayuza nga babatera okukola mu kulonda okuyise. Nkugambye nti mu wiiki ssatu zokka kasita Macron yalangirira nti okulonda paalamenti ngisatu ludde tugenda mu kulonda kulala. Bano ne batuula mangu ne bakola omukago ogwa New Popular Front era nga gulimu ebibiina ebiwerako ne beegatta mangu baleme kwerwanyisa naddala mu constituency eziwerako. Bano ensonga zaabwe tebakkiriza kulinnyirira ddembe ly'abagwira. Ate era bw'otunuulira ensonga ezikwata ku Bufalansa n'awabweru w'eggwanga ku lutalo lwa Isirayiri bano bo bawagizi b'Abapalestina be bayita ba leftists ebibiina ebigwa mu bwofu obwo e Bufalansa bw'ogenda ku lutalo lwa Isirayiri bo bawagizi b'Abapalestina. Kati Le Pen bo bawagizi ba Isirayiri. Emmanuel Macron ba moderates nabo bawagizi ba Isirayiri. Kati bano ba leftists bakoze omukago gwabwe New Popular Front. Ampuliriza nga ntandika nkulazi nti okunoonyereza kulaga nti aba New Popular Front boolekedde okwata ekyokubiri n'ebitundu 29 ku buli 10. Kakati Macron atambulira wakati eyajja nga agatta ba leftists ne rightists. Akalulu kano katunuuliddwa nga referendum. Mujukira referendum kumpi ebananjuyi bbiri zokka. Kati ye moderate kwekwevera abawagizi be kwekwevera abasinga enjuyi ziri bbiri ze baagala naddala oli ensonga za lutalo lwe Gaza bwe ziba zimukwatako ayagala kuwulira woogwa nga tonanaagiddwa oba toyogeza kirimi. Kati ezo n'ensonga endala olw'okuba Macron yaayagala kuba muzanganda asigadde wakati opinion polls zikulaze nti wakwata kifo kya kusatu ngira bwe yakola mu kulonda okwaliwo ku ntandikwa y'omwezi guno nga balonda abaka mu paalamenti ya Bulaaya. Katukomewo. Ochali kumukutu Sam Kazwe dispatches. Walinyo obaka bwamwe Brian Mayanja asinzidde mu New Vision ya Buza tirwachi ku munondi guno mu kulonda kwe Bufalansa abantu bano ba Le Pen abalina ebirowoozo ebyobwanna lukalala bafunye obuwagizi. Kakati obuwagizi tebuli nnyo ku birowoozo ebyo era nga bwe nakolaga mu maaso mu kampeyini eno Marine Le Pen ne banne ebyo si bye batambuliddeko. Ensonga bazeesigamiza ku bunafu bwa Emmanuel Macron awaka era ogwo gwe gubadde omulamwa gwa kampeyini yaabwe bw'oba obagoberedde
biri biye mabega ne mu campaign yenu batambulide ku nsonga ezikwata ku muntu wa bulijjo na dala muzungu kyayinza okuyita cost of living sente ezigule mere ebei ye mere nebirala nolwecho ogugwe mulamwa gwa campaign yenu ononaga nti Sharifu Nsubuga agenti kitufu lipen mukalulu kana arabisenga moderate kitufu tewali kubusa busa ndozo zembulunje Brian manje muti nagobete dakaluke bu France lipen gwe tulabye mukalulu kana si ye lipen owabulijjo bwa arabi obunafu bwa Emmanuel Macron nasala wo kuchusa munjesa ye byobufuzi ono Yehudu mugerwa kamya agaya musomesa mo classic SS Ruengo lwachi President Macron yasaze obadde mukulonde zensonga nzogedde ndozo badde tonajja kumpeo Kasirifu James aliseta mukono agakwetuli tuuliriza mwebale nnyo banywanyi James nzideyo kutugoberera semazi Charles alichiwangala aganti kyenzudde abakulembeze bonna abali mbuyinza kira bikate bacha yagalwa so ngo yangu ye Bukenya Baker alikawe mpeketi farao agame mundaba yange olowoza tebamuvunana kwenyigire nnyo mu birasha asirowoza anti nsonga kubanga ate nelipen abado omwagizi wa rasha mu campaign ye na atachuse nuluchi yenchuka chukiriwo mukalulu kano onatutegezeza nti tax number UBH bisatu abiri munya y batumbudde emandu so ye Peter Clever enkalu Ruengo sebo mwebale nyo dereva wa tax UBH bisatu abiri munya y nabala mwena abagoba ba tax abateredeko abasabaze ba mwemandu so okwekumira mukumanyo baka bomwenja kubambudira masao mwongero busindika ku WhatsApp ya studio ni achina na muenda katonyeze biri tu chali mugwanga lya bufaransa niwe tuogerera abalonzi bali munyiriri bali mukuba kalulu okulonda abaka mu parliament abaka bebagenda okuvamu saba minister omujja ampuliriza lwaki akalulu kano kakulu nnyo eri bufaransa na mawanga amalamanji si bufaransa yokka nti guno gulabikanga gwo mulundi ogugenda okusoka ekibiina ekya National Rally okuwangula ebifo ebisinga obungi mu parliament mu bbanga eringi National Rally liyemaze mu byobufuzi kati endowooza yaye ey'obwana lukala ebadde egiremesa okufuna obuwagizi obungi bwekendeezezaamu katono mu kulonda kuno obuwagizi ne bulinnya kakati ekibuuzo ekiriwo singa ewangula n'ereeta ne Prime Minister ebirowoozo biri byebadde na byemabega yadde tebikulembeza mu kampeyini enaabiteeka mu nkola kubanga ebirowoozo byabwe si byakuzannya okusoomoozebwa okusooka okusoomoozebwa okwokubiri ye muntu gwe baleeta nga saba minisitiri ebipande bufalansa biraga nti singa bawangula okulonda kuno Jordan Bardella ow'emyaka 28 yagenda okufuuka saba minisita wa bufalansa naye obumanyirivu bwe mu byobufuzi bwa jojuzi ebyobufuzi abitandise 2019 ng'alondebwa okuyingira mu parliamenti y'omukago gwa Bulaaya kati Marine Le Pen agamba yesi yajja okuba saba minisita ono Jordan Bardella yajja okuba saba minisita Marine Le Pen yakavuganya kuba president emirundi esatu ng'ameggebwa ku luno alabyewo omukisa kati yagamba ekisanja kya Macron nga kiweddeko singa talekulira mu myaka esatu maaso ajja kuvuganya kuba president kyekirwaki mu kiseera kino tayagala bwasaba minisita bwasaba minisita ayagala abulekera omuvubuka ono Jordan Bardella w'emyaka 28 kati ye mu myaka esatu ajje kuba president wa bufaransa alabanga ku mulundi ogwokuna yandiwangula obwa president bwa bufaransa kakati enonda n'enkola y'emirimu mu parliament ya bufaransa efaanana bw'eti ampulirizo kuongera okulaga obukulu bw'okulonda kwa leero parliament ya bufaransa etulamu abaka bitano nsanvu musanvu okuleta prime minister nga tewali kusika muguwa weetaaga okuwangula ebifo 289 bw'oba oyagala okuwangula
parliament yenu olete sa minister ngati wali kusika mugu oyino kufuna ababaka bibiri chinana muenda kubitane nsanvu mu musanvu kati Emmanuel Macron mu parliament yenu abadde yona ababaka bibiri mu atano kati ngabuli ruwaba ajina cha ino kuyisa okuweza ababaka bibiri chinana muenda ayino kuyega ebibine ebitono tono ekikalubirize nnyo obulambwe nolwecho okulonda nebo kubadde tekunaba okwa muenda June okwa parliament ya Bulaya eno parliament ibadde ya mutamadda yenga president kakati okulonda kwa parliament ya Bulaya kwa mazebu mazi gobe mukibya nayo kusomoze bwo kuliwo nti ato muwendo gwolekedde okukenyu okuvane ku 2005 tegusubira kulinya gusubirwa kuka European poll ziraga nti bwaweza ababaka ekikumi Makuruni ya jakuba akoze nyu mukulonda okutandise onako olwalero nkutegezeza ko wali muntandikwa nti okuwangula constituency ye bufaransa oyino kubanga owezeze bitundu atano kubuli kikomi bota biweza muda yo mukulonda okwenvunula bibya kati ekyo kyanja ulu amwanga gasinga obunyi nga ne Uganda mwojitwalidde ku bifo by'abaka ba parliament tebateeka obukwakulizo obu obukwakulizo kati wane Uganda buli kudala lya president na ye kubaka bwa parliament nebo singa muno na akalulukamu nebo wangula ne bitundu 3.5 nga abasigadde bonna bali wansi wa bitundu 3.5 ero langirirwa ngo mbaka wa parliament kati bu Faransa sibo bakola omuwanguza ino kuweza bitundu 5 ku buli 10 kati mukulondo okwenvunula bibya tebajja akababiri abakulembedde sibo bakola ebu Faransa buli awezeza obululu mu constituency 12 n'obutundu 5 ku buli 10 akirizibwa okuddayo mu kulonda okwenvunula bibya so mu kulonda okunaddamu okubeera wonga musanvu oyina constituency ejo jo kusanganga ku mu nvunula bibya waliwo bana bagenda kuddamu kuvuganya awalala basatu awalala babiri okusinziranga okulonda okwasosebwa kwabadde so kasitoweza ebitundu 12 n'obutundu 5 ku buli 10 okirizibwa okuddayo mu kulonda okwenvunula bibya kati oluse ekibaawo olw'emikago gino mu kulonda okwenvunula bibya bakandidate abamu baviira mu bannaabwe okwanguya ekibalo kati ekyokulabira ku kyenjo kuwa nkutegeeza nti New Popular Front mukago ogugunjiddwawo mu mwezi guno ogwa June mulimu ebibiina nga Socialist Party, Communist Party, Green Party, France and Bold n'ebirala bano bakiririza mu birowoozo ebyobwanaaka lyakaani mu kukulembera mu bufunze bakiririza nnyo mu government okwenyigira mu buweereza obwa bulijjo okubutuusa ku bantu balwanirira eddembe ly'abagwira kyekirwakyo balaba nti no ku nsonga za Israel ne Palestine baba wagira ba Palestine kati bano kye basobola okukola mu kulonda okwenvunula bibi basobola okusalawo nti candidate wa Communist Party bwabaye asinza amanyi mukulonda okwenvunula bibi nenga luwo wa Socialist Party no wa Green Party oba France and Bold eyawezeze ebitundu 12 ku buli 10 nga kirizibwa okuddamu basolumuga nti gwevaamu tulekera oli kati ebibye bisubira okubeerawo mu wiiki eno kulonda okwa leero bwe kugwa ne balangira ebivudde mu kulonda wakati wa leero n'ennaku z'omwezi nga musanvu waliwo ba candidates nga bakkirizibwa okuddamu okuvuganya mu kulonda kw'envunda bi abajja okuvaamu okusinziira ku mikago gye bagwamu egy'ebyobufuzi kakati okulonda kuno kutegeeza bingi eri Emmanuel Macron era opinion polls zino bwe zize zifuluma nga ziraga nti ekibiina kye kikola bubi azaabuuzibwa nti singa mu kulonda kuno kw'abaka ba parliament omeggebwa bubi nga bwe wameggeddwa mu kulonda kwa parliament ya Bulaya osigala kuba president oba onoolekulira Macron yagambye tagenda kulekulira ajja kusigala nga president okumalako ekisanja kye kati ekyo kiba kitegeeza ki kiba kitegeeza nti oyolekedde okufuna parliament ebu Faransa ne saba minister nga tebali nyamukimu ne president okumala emyaka esatu kati ako kaba katubagiro kenyini ngazi na nowe nkufu
mu Bufaransa olw'ensonga nti semateka wa Bufaransa ayawula obuyinza wakati wa saba minister ne president buli omu abaako n'obubwe. Kyekyo lwaki kitambula bulungi nga muva mu kibiina kyekimu oba mukago gwegumu. Kati bwe mba muva mu bibiina n'emikago gya njawulo, gavumenti ebeeramu okusika omuguwa okutoogerekeka. Okusinziira ku ssemateeka wa Bufaransa, saba minister yavunaanyizibwa ku nkola zonna ezaawaka kye bayita domestic policy, obwo buvunaanyizibwawe. Kati ate president n'asigaza buyinza bwa nkolagana ya Bufaransa na mawanga malala, awaka bamulekera ministry ya byakwerinda yokka. So president abana obuvunaanyiza ku ministry y'ebyokwerinda nga commander in chief ne ministry of nines akonsonga za mawanga malala, saba minister n'asigaza okuddukanya government eyawaka. Kati ampuliriza ndowoozo olaba okusika omuguwa okubeerawo. Wabula Jordan Badela yategezeza nti singa tafuna babaka basalira 289 tajja kukiriza kubeera saba minister, kubanga kiba kitegeeza nti obwa saba minister ajja kuba abukola naye nga azinira kuntoliza abo abamuwa ababaka abamutuusa ku muwendo ogwesalira ogw'289 era za kitegeeza abalonzi nti mumpa obululu nga bwegasa nga bunsobozesa okufuna ababaka 289 Badela myaka 28 bwe yategeeza abalonzi ba Bufaransa nti bwe siweza babaka 289 sijja kuba saba minister, saagala kulabikanga muyambi wa president Emmanuel Macron, njagala kuweebwa buyinza kuddukanya government na kukola kwebyo byensuubiza mu manifesto mu campaign yeno. Kakati ampuliriza guno sigwe mulundi ogusose Bufaransa okubeera ne government yekika kino nga saba minister avawala ne president walala, ne obuzibwe banga libadde liyise deni nga kino tekibeerawo ninge mabega eri kibadde kibeerawo. Kino kimaze emyaka egisoba mu 2 nga tekibeerawo e Bufaransa. N'olwekyo ku balonzi bangi abapya kino kigenda kubeera kipya e Bufaransa. Wekyabeererawo ne saba minister ja Badela yali akyali mu kindergarten nga asoma nasali lwekyasemba y'okubaawo myaka 2 emabega. Kakati yayolekeddwa okubeera saba minister. Kankuzeko mabega mu byafaayo bya Bufaransa. Wakati wa 1997 ne 2002 era gavumenti ya Bufaransa yali mu mbeera bw'eti nga saba minister Lionel Jospin ava mu kibiina kya Socialist Party. Songa kati abubagwa ku ludda luli lw'empisa olw'aba leftists. Ate president Jacques Chirac nga ate ali ku ludda luli olw'aba rightists. Ne government ne bagitambuza wakati wa 1997 ne 2002. N'olwekyo government y'ekika kino yali yasembayo kubaawo mu 2002. Emabega keyo wakati wa 1995 era gavumenti y'ekika ekyo yaliwo. Saba minister Edward Balodo yali ava mu kisinde ekyaba moderates abafaanana nga Emmanuel Macron, naye nga president waggulu François Mitterrand wa Socialist Party eva ku ludda luli olw'aba leftist era ne batambuza government wakati wa 1993 ne 1995. Emabega wakati wa 1986 ne 1988 era waliwo government y'ekika ekyo nga Jacques Chirac ye saba minister. Jukira Chirac tumulabye rightist, naye nga president François Mitterrand atava ku ludda lulala. Katukomewo ochali kumukutu Sam Kazwe dispatches. Mwebale nyo abasindisa obaka bwamwe. Kato Vincent agamba nti Emmanuel Macron afuddeyo nnyo okuyamba Ukraine mu lutalo
okweta asako Vladimir Putin ndozo onali munaku kuba harabisenga mwagizi wa harabisenga mwagizi wa Emmanuel Macron katongole Julius mumira sana faliru baga agamye nti national rally ya Macron evuganya bibina aki kakati ekisoka national rally si ya Macron national rally ya Le Pen era yereto omuvubuka embula kalevu kubwa saba minister Badela na hivi bine birala mazo kubiyogera ko ndozo obaka wabusindisa bwachali nyo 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 ni wanomulala gwenjo kutunulira Rashid Sechindi agamba nti bisanja bya Macron ebibiri tebiwedde ko oba susa mu bisatu tebinagwako yajjo gusoka 2017 ne kigwako kyetaano nafu ne kirala kati kirala kye yakafuna yakakitambuza ke myaka ebiri kibula ke myaka esatu kikirwa kinganti lipeni yetegeso kumuvuganya myaka esatu maso kakati kisanja kya Macron ekyo kubiri tekinagwako kyakatambula ke myaka ebiri nese mateka wa Faransa agamba omuntu afuga ebisanja bibiri byokka buli kimunga kya myaka etaano etaano ndoza noyo muzemu bulungi rubacho yabuza ti ebisanja biba bimeka ndoza nawe nkuzemu nganzira mu Sechindi ni omulala gwansobola kutwala ngate tetunadayo kamada ali kusitaye kitebya gatutumbudde mwebale nyumo bale dala banafe na ganti ampuliza bwoweleza tandika na amanyago tandika na amanyago obakabu nja kubambu soma nsubu garoja zali mushauri yako aganti Macron bwaba avunanyizibwa ku ministry ya defense ne foreign affairs banansi bampimira ku kintu tabakoledde nga domestic policy yona ya sa minister anti luli olwokuba yabadde n'ababaka abangi era yabadde aleeta saba minisita n'olwekyo awo biba bikuvunaanyizibwako kyenkanyi kati gavumenti bwe bayanjawulo abafalansa kye bayita cohabitation ngene yolekeddwa okubeerawo ejja kati awo ate tomunenya kati wananenyezebwa kubanga mu kisanja ekyasooka ye yali aleeta saba minisita n'emyaka ebiri egiyise yaleese saba minisita kuba yabadde asinza ababaka abangi ekyo nakyo kansubire nti nkitangaziza ono agambye atya abampuliriza mujja kunsasira obakangira mbukomyawo nja kubaddira mu maseyo tu kyali mu gwanga eriya bufaransa nkutegezeza wetugenda mukuwumula nti Badela agamba bwataweza abaka 289 tagenda kukiriza kuba saa minister kuba ekyo kijja kumuteeka mu kikemo ekyo kuzinira ku ntoli za President Emmanuel Macron na ine nkulaga nti government yeyekika kino si mpya wabula ebadde rudo okubaawo yasemba kubeerawo bili ebiri kakati so ekige ekyolekeddwa okubeerawo kigenda kuba kipya atenge embiranyi wakati wa Macron n'ekisinde kye zaamaanyi nnyo na bano ba Le Pen mu mikago giri ejemabega kibadde kyangu okuseeseetuka nga bwe tulabye wakati wa 1972 Lionel Jospin ne Jacques Chirac kyabangujira buli omu okuseeseetuka 1995 Balado ne Mitterrand nabo kyabangujira okuseeseetuka ne batambuza government era 1988 Chirac ne Mitterrand era kyabangujira ampuliriza erinya Shirako liwulide emirundi ejenjawulo nti wakati wachena musavu nebili ebiri Shiraka yali president nga Jospin saba minister nga nebava mu bibina byanjawulo naye ate emabega wakati wa 1988 Chirac yali saba minister atenga president mulala Francois Mitterrand n'olwekyo Shiraka yakolako nga saba minister ateno bwa president nabukolako naye nga wonna akolagana n'abantu banjawulo era abava mu bibina ebyenjawulo kakati lwaki waliwo obweraliikirivu mu bantu abamu ebufaransa ne wabweru wayo ku gavumenti empya eyolekeddwa okujja ng'erese saba minisita obweraliikirivu buli wano nti Marine Le Pen
nechitawe Jean-Marie Le Pen. Ebyafaayo byabwe bya busosoze era kwe baatandikira ekibiina kyabwe. Tata Jean-Marie Le Pen we yali atandika National Front be yagitandika nabo ebirowoozo byali bya bwannalukalala nga bwe nakulaze mabegake nti tata Jean-Marie Le Pen azza asingisibwa n'emisango egy'obusosoze mu mbuga z'amateeka na wanengasi. Na ye muwarawi gwe musingi kwe yatandikira wabula ze ye mulula mpola mpola mukwemulula yakyusa n'erinnya ly'ekibiina okuva ku National Front okufuuka National Rally eri mu kuvuganya olwaleero mu kulonda kwe Bufalansa. Era mu kaluka nakagenda maaso ekibiina kino essira kiritadde kukatyabaga ka bintu bikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo, cost of living crisis. Akatubagira ku Bufalansa keri munge bintu byewanise ebeyi ebintu erinnya emisaala gy'abantu tegiri nnya. Kati akatubagira ako Le Pen kaataddeko esira naye abantu empisa ye yemabega tebagyerabira n'ennono z'ekibiina era yadde ebyokulwanyisa abagwira tabitaddeko nyumanyi mu kampeyini eno naye abantu basigadde bamuvumirira ng'ovudde ne kuba nabyabufuzi n'ogenda ne mba nabyamizannyo akulembedde bannabyamizannyo mu kuvumirira ekibiina kino ekya Le Pen ye musambi w'omupiira Nachinku Kylian Mbappe abagobera omupiira mumulabyeko ne mu Euro n'agenda maaso. Kylian Mbappe mu lwatu azaala bulaba nansi ba Bufalansa nti twolekedde okufuna gavumenti y'abannalukalala mu bigambo bye nga bivuunuddwa mu luzungu byeyatidde ku kibanja kye kya X agamba the extremes are at the gates of power. Bannalukalala bali ku mulyango ogubayingiza mu ntebe ekulembera Bufalansa. N'olwekyo n'akubiriza abantu be Bufalansa okubeewala. Wano yabadde ategeeza Le Pen ne munywanyi we Badela gwaleese owabiri mu omunaana. Badela olwalabye obubaka buno obwa Kylian Mbappe n'amwambalira yageeta ogunywa oguwanda. Badela yategeeza Kylian Mbappe nti olw'okuba yagaggawala n'ayitirira kati embeera z'Abafalansa eza bulijjo takyazimanyi era takyazitegeera nti Boba Badela mu kalulu kano bali ku bulamu bwa Mufalansa owa bulijjo. Kati ye Mbappe olw'okuba ebintu ne bwe birinnye bbeeyi tagimanya nti yalinnye kuba teyina kyemukosa ku nsimbi empitirivu z'ayina ng'omusambi w'akapiira Nachinku. Kati kyekirwaki ye ali kubiri ebyemabega biyesibyeko ng'agamba abantu baleme kulonda ekibiina kino ekya National Rally era okuwanyisiganya ebisongovu kubadde kw'amaanyi wakati wa Mbappe ne Badela ayolekeddwa okubeera sabaminisita wa Bufalansa. Mu kalulu kano yadde bakakanyiza ku bwannalukalala Le Pen ne Badela naye era bayina ebirowoozo ebikambwe ekyokulabirako baasuubiza mu kampeyini eno nti bagenda kuwera abantu abalina obutuuze obw'emirundi ebiri okubanga tebakkirizibwa kubeera mu bifo ebimu mu gavumenti ye Bufalansa ng'abakozi ba gavumenti si bannabyafuzi wabula abakozi ba gavumenti. Nti ekyo kikyamu, mtu alina obutuuze obw'e Uganda ate n'obwa Bufalansa, alina obutuuze obw'e Bungereza ate n'obwa Bufalansa, ate n'omuteeka mu bifo ebikulu eby'enkizo mu Bufalansa. Badela yasuubiza abalonzi ekyo tekigenda kukkiriza, bagenda kuleeta etteeka eriwera ekyo nga kasita obeera n'obutuuze bwa mirundi ebiri waliwo ebifo by'otasobola kubeeramu e Bufalansa. Badela era ayagala okuteeka obukwakkulizo ku buweereza bwa gavumenti eri abagwira nti gavumenti ebasaasaanyizaako ensimbi mpitirivu kati ziyina okukendeera zikolere Abafalansa kaswa. Ekya kisuubiza mu kampeyini eno. Ampuliriza kansoke nzigye obubaka buno ate tudde. Ochali kumukutu, Sam Kazibwe Dispatches. Ampuliriza tuguse mu kitundu ekisembayo.
Nchayalero Masimbi Aziza abuza nti system y'obukulembeze ye Bufaransa yuje bayitabatia system ye Bufaransa ye chipoli etabula presidential system ya America nejitabula ne Westminster system ye Bungereza ba parliamentary system kakati bobali wakati yao buli wambalonda ye bibagasa mu presidential system balonda ye bibagasa ne Westminster system ne balonda yo ebibagasa ye system kwe batambulira Nsamba Sabira alichagaranyi naye nti ebiri Bufaransa mbegerageranya nebiri mu America webale nyo webale dala ono nagamba yani anti mba ntandika okububikula obulala ne bujja awone bitabuka neka ampuliriza nemeseddwa buyise bungi nyo kati mba mbikula bonato obulala ne bujja kankomewo tuumbe umbe program kakati mbadde nkulaga nti National Rally yakakanyiza kugiya na yiri ebirowoozo obiwuliranga bikyali bigumu bakugambi babadde basaasaanyiza ensimi mpitirivu kubagwira ezo bagenda kuzikendeeza ekirala waliwe teke dalira lyebagala okukyusa erikwata kubagwira olwaleero omugwira bwazaalira omwana Bufaransa omwana oyo aba mu Faransa kakati badera nelipeni mu kibiina kyabwe kya National Rally bagamba ekyo kikyamu ndikifudde abagwira bangi abatuuze be Bufaransa nikibaleetera obuzibu kati badera azategeeza abanansi ba Bufaransa nti lwaki yasanywa okubeera sa minisita omutuufu nti olwokuba yakulira mu bifo ebyabawejjere ku njego yego z'ekibuga mu Bufaransa yamanyi obuzibu abafaransa bwe bayitamu olw'obumenyi bw'amateeka obuva ku bagwira kati aganti kyayogerako tawulira kiwulire tebamusomesa kisomesa neye yakikuliramu kati kyekyo lwaki aina obuzibu bunene n'abagwira mu gwanga eri Abufaransa kati akulaze ensimbi ezibateekebwamu zirina okukendeera naye n'omugwira okuzaala omwana Bufaransa omwana n'afuuka Mufaransa buterevu ekyaga kirina okukoma kiteekebweko obukwakulizo kakati waliwo kye babadde batambulirako emabega eri badera abadde akitambulirako nnyo okuva lwe yajja mu byobufuzi 2019 ne mu kulonda okwasembayo 2022 naye mu kulonda kuno kwa wiiki essatu kampeeni ya wiiki essatu takyogeddeko emabega eri badera n'ekibiina kye kya National Rally babadde baagala okuleeta amateeka agawera abakyala n'abawala abayisiraamu okwebika ku mitwe mu bifo eby'olukale naddala ku masomero eno nsonga nene nnyo Bufaransa kubanga mu mawanga agasangibwa mu bugwanjuba bwa Bulaaya Bufaransa yesingamu abayisiraamu abangi kakati wulira amateeka badera gayagala okuleeta yadde teriyali soso waziza mu kampeyini eno kirowoozo kye kya lwatu ayagala okuteeka obukwakulizo ku mizikiti kireme kubeera mingi nnyo ate nga n'amaloboozi tegafuluma bwe babeera mu kwaziina ate era ayagala n'okuteeka obukwakulizo okuleeta etteeka nga abawala abayisiraamu abaagala okwebika ku mitwe nga bagenda masomero nabo beebikule ng'abafalansa abalala kati ensonga ezo zibaddemu okusika omuguwa kw'amaanyi emabega eyo kubanga nkugambye nti mu bugwanjuba bwa Europe oba Bulaaya Bufaransa yensi esingamu abayisiraamu abangi kino kiva mu byafaayo mu nkola ya Bufaransa ya assimilation policy okwawukana ku yabangereza ya indirect rule mu biseera by'abafuzi b'amatwale nti bakkiriza abantu bangi okusengayo abava mu mawanga ge bafuga ate nga amawanga mangi ag'Abawalabu naddala awo mu bukiikakkono bwa Afrika gafugibwa Bufaransa kakati ekibiina kino ekya National Rally kiina olutalo lw'amaanyi n'abayisiraamu kiina olutalo lw'amaanyi n'abagwira n'olwekyo buno bwemu ku bweraliikirivu obuliwo nga National Rally etutte obwa saabaminisita mu Bufaransa nga yegenda okuba nga evunaanyizibwa ku kye bayita domestic policy kubeera kusoomooza kunene ampuliriza ku nkolagana
ya Bufaransa na mwanga amalala. Ekibiina kino kibadde kivumirira nnyo mukago gwa NATO okufaanagana ne Trump. Era waliwo aweereza obubaka nti ebigenda maaso Bufaransa bifaanagana n'ebya Amerika. Oli mutuufu nnyo. Bano babadde bawakanya NATO, babadde bawakanya nnyo mukago gwa Bulaaya, era nga bagana nabo baagala kuvaayo nga Bungereza bwe yavaayo. Wabula mu kalulu kano amaloboozi ago bagakendeezezza. Emabega eyo nga n'olutalo lwa Ukraine lutandise, National Rally ebadde wagira Vladimir Putin ng'egamba nti bamusosonkereza nnyo ne bamukaka okugula olutalo ku Ukraine. Mu kalulu kano amaloboozi ago bagakendeezezza. Era Badera ne Le Pen essira balitadde nnyo ku nsonga za waka. Ekyokulabirako, Badera mu kampeyini yasuubizza nti mu nnaku ezinaasooka ng'ali mu ntebe ayagala okendeeza omusolo gwa VAT ku mafuta. Jukira bino bye bimu ku byavaako okwekalakasa kuli kwe nayogeddeko okwa 2018 nga Emmanuel Macron yakajja. Kati omuvubuka ono asuubizza nti mu nnaku ezinaasooka omusolo gw'ayagala gujjawo. Era n'asuubiza nti mu nnaku ezinaasooka nga mukulembeze sa minister, waliwo ebintu bya bulijjo ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo ebiwerera ddala 10, ayina olukalala luliko ebintu 10 omuntu bye yeetaaga nga tasobola kumala wiiki nga tabikozesezza. Ebintu ebyo agenda kubisala omusolo mu myezi eginaasooka ng'ali mu ntebe nga saba minister. Ku nsonga z'olutalo lwa Ukraine yeekyusizza. Emabegeri ekibiina kino ekya National Rally kibadde kigamba tebawagira Bufaransa kudda ku ludda lwa Ukraine na kujuwa byakulwanyisa ng'erwana ne Russia. Ensonga zitegereka kubanga bo baze bakyogera nti Putin Ukraine yamusosonkereza. Kati mu kampeyini eno bakyusizza. Omuvubuka ono Badera yategeezezza abalonzi be Bufaransa nti bwafuka saba minister ajja kuwagira gavumenti ya Bufaransa mu kuwagira eggwanga lya Ukraine n'okuliwa ebyokulwanyisa. Yaddeyo wa domestic policy naye presidenti obuwagizi ku nsonga ezo ate buyina kuyita mu parliament. Mu parliament Badera gyali n'enkizo ng'asinzaayo ababaka, ayolekedde okubanga yasinzaayo ababaka. N'olwekyo obuwagizi bwe Macron yababwetaaga. Kati mu kalulu kano Badera yategeezezza nti Bufaransa jagenda maaso okuwa Ukraine ebyokulwanyisa. Wabula n'ateeka kaka kwa kulizo nti ebyokulwanyisa ebyo Bufaransa byenaawanga Ukraine ate Ukraine tebikozesa kulwanira munda mu Russia. Jukira wetwogerera Amerika, Bungereza bamaze okukkiriza Bufaransa, bamaze okukkiriza Ukraine ebyokulwanyisa byabo bikozesa munda mu Russia. Kati Badera agamba ekyo takanya nakyo ekyebyokulwanyisa Bufaransa byetute Ukraine ate okulwanira munda mu ggwanga lya Russia. Embeera bwetyo bweri onaku olusoso olw'okulonda lwaleero byonna bigwa nnaku za mwezi musanvu omwezi ogutandika enkya. Awangali Ssaabasajja.